Dramatic Entertainment. You can come in. Ali mu nyumba azimbya jude nyumba singazi ne yamfundiride bweti mu kisenge kyange mu buliri obwange mu masuka agange zomayisirwa ku kintu kasa kiberaho ne kivaho ngekyo kyeso mu manzira ku kirara. I moved on. You can also move on. Flower, what are you doing? Chichi, not only Musanio, flower and the good money. Abasajja bazibu. Mutawana chate, you see a flower and the good money kubanga. Why no kubanga while you wait, chidi? Also, chicken is under Macagan, but then bedam. Carina Yeniko. Olimba nawe. A yabera wo. Okuva de one. Gabagula ploti. Neba zimba. Ebintu byonna ebiri mu nju baabigula bonna. Nze bulijjo mwendi mu ntebe mwempanikira amagulu ku kitanda kwe nneebaka n'enzokka n'enzirawo n'enzokka n'enzirawo. Oŋŋamba mukyala mujjawo. Ate era anyumiza gwakoowa. Nfudde nze ne bannange. For 3 years. What? Naye. Bibadde bitya sooka ombuulire. Omukazi akubidde essimu bamuleese waka. Bibadde bitya. Yeleese. N'atuula bulungi nnyo. Kumacha, yule sakumacha nyo. Nga yabadde yakafuluma akimu, naye najja. N'ambuulira ky'ayagala. Ne mugamba olitali iwe afulumye. N'angamba nja kutuula nja mulinda paka lw'anaakomawo. Topapye, nze ngamba nze okuba nga oba simujjawo. Ne nkwata simu ne nkubira akimu, ne mubuulira omuntu amwetaaga. Muddakiika ntono nnyo yabadde atuuse. Nagenze okulya amaloboozi nga geewanise gali mu bbanga eri era ebintu byange tajja kubibeeramu bw'oba oyagala genda omuzimbira ebibye awanga afuluma kukakana ng'ayingidde ekisenge ali ku buliri. Nenewe seewuunya Kimu yooyo. Nakirabirawo. Akimu n'owa Kimu we. Ekyo ky'alina okukola. Bw'atyo abadde alina okunsasula. For the past 3 years. Nedda. Yandibadde akubuulirirawo. Yandibadde akugamba nti oyinayo mukulu wo saawa yonna akomawo n'omanya oba amaka ogayingira oba togayingira. Ky'ova laba simuwadde na time kunyonnyola nga sirabawo kikyagenda kungamba ne kikola amakulu. Kyataasobola kungamba mu ntandikwa. Sazzaawo okufuluma ne. Abasajja nga bazibu. Tufaayo, tulina kyakkola. Tubeera wano ewasitawo ekisenge bigazi bingi. Funako ekisenge kimu ku by'abagenyi. Tubeerewo tusooke tulabe embeera bw'etambula. Blandi. Ngakomyeo. Aliwaka mu nyumba atudde. Ngakomyeo. Mukama wange. Nafunya akaseera akazibu. Ne negumya. Nenga nebyinegumya sibikola ki? Sibitegeera. Nga flower ali awo, Blandi ali awo. Tebiyinza butakusobera. Wakikoze wamaze kooti. Flower yakutte kubona afuluma n'agenda. Yakitegedde nti ono yali mukazi wo. Buli kimu akimanyi yakitegedde. Naye nze njagala kutegeeza mukama wange
seba se kumpeke ya tulo. Chitigira. Chiwatu seko muganda wange, nsobolo chifumitiriza ne mmanya embeera mwe wabadde. Nasuze ntunula. Nekaziza ne nkola ntya naye ng'ekyamazima. Ekyabadde ku mutima gwange. Nga gukimanyi. Nge bakikwazikamu. Toyinza kukikkiriza kuba nakyo. Flower yatamudde n'agenda. Nga tasalikako musale. Blandi ali mu nyumba azimbi ajjudde nyumba singazi naye yanfundiridde bweti. Nga wafu wafunye ekizibu muganda wange. Katolo ogenda kikola otya? Kakati enjagala okukola. Nja kusisinkanya embeera. Njagenda Flower kwogerako naye. Ndabe ngeje mukakanyamu. Kubanga bambye ekyamazima nti Flower mukyala mulungi gye yambeeredde nnyo. Ate njagala ogende wa Blandi. Naye tusooke tutegeere ki w'ayimiridde. Akomyewo oba obayitiddewo buyitizi. Obayitiddewo buyitizi addayo. Tumala okumanya ekyo. Ffe kituwa eky'okukola. Ne tumanya tukoze tutya. Ekyo kyangu nnyo. Ekirungi Blandi yali amanyi bulungi. Oyo ngena mukwasagane. Lwaki sigendera wakati? Kangendeyo kati. Sense kula basi. Karibu. Karibu. Nanga sasa basi kana. Karibu. Ah, sulu ndomoyo. Kale sebo namu mjebaliko. Emirimu jigenda jitya. Emirimu simibi poze yo. Ate waka. Ni waka walunji. Okay. Tumaina mtawana. Tuafunye mwe vizibuwe ni wafe. Obabu tegedeko. Babi ngambi. Na hiyo nabasa jamuli vizibu. Na egwe. Ichichintula anga chinene nyo. Chua koze. Chitofu. Kusubi denti agenda kubako okuuliriza byogamba. Kubanga amunyivu nnyo. Nnyo nno nga bw'okiwulira. Kubanga bannange wandibadde omutuuza n'omugamba. Tininayo omukyala omulala. Oba n'omufunira amaka agage. Lwaki wakoze ekintu bwe kityo? Omanyi abantu ffenna tuyigira mu nsobi. Naye oba oli awo nti bwemba nakoze ensobi omulundi ogusooka nyinza obutagiddamu gwakubiri. Anti kati okyogera naye simanyi nti asobola okiwuliriza. Naye mbadde nsaba nti yali mpadde omukisa ne njogerako naye kubanga saasobodde kwogerako naye olunaku lw'eggulo bulungi. Kangezeeko mugambe naye okusinziira kyaŋŋambye ne bwe muwulidde ayogera. Simanyi. Kangezeeko naye. Flower, wagenze nno. Ngambye nzije nkuyite ogende oyogereko naye. Njogere naye biki? Omanyi ky'oba okola? Genda omumalirize. Just yogerako naye bwogezi. Kuba bw'otayogera naye agenda abeera azungira wano. Gwe genda omweggyeko. Ne bwe nayogera naye nga wakusigala ng'azunga aba ajja kuzunga. Kati ky'oba okola okimanyi. Nzuba nange mmaze omunnyonnyola nti oli mukambwe ennyeera oli munyivu teweetaaga mmulabako. Naye gwe genda weefuule nti kola genda owulize ky'agamba gwe. Just tulawo butuuzi. Buli wamutunuulira bwe nti nzijjukira ebintu bingi. Genda omugambe agambe tagenda kujja. Bwagaana nga tumukubirawo. Tagenda kukkiriza kuba jjukira mugeye kamuyite naye simanyi. Mugambe simanyi naye kamuyite. Kati gwe ky'oba okola genda omweggyeko bwejji. Gwe genda otuule obutuuzi. Just owulirize ky'akugamba. Wawulira nga nonsense gw'ayogera ng'otambula ovaayo omuviira. Genda omweggyeko bwejji ajja genda. Beera kumpi kuba emigo ginza okuzika. Nsigale wano. Naye mukama. Jebale Flower. Kale. Mbade nze tukogere ku nsonga ezabadde uko. Eziri wa. Ezabadde waka. Oyina ekipya ky'oleese? Sina nyo ekipya kya manyi kye ndeese era byonna bye ndeese bikadde. Okyali kubikadde.
Kali tandikira kubikadde. Abantu fasi fole kisero kubantu kiyise naye nga kisera tekiyita. Ne wali wadde ompuliriza. Nkuwuliriza ekisaabalese. Taliiyo munjo. Twagere bulungi kakana. Olw'ensonga nti omukyala kyugonanga amaze emyaka esatu. Wakiŋŋamba? Yatambula n'agenda. Wakiŋŋamba? Oulio kya tekyetaagisa mu kiseera ekyo. Nakati tekyetaagisa kireke. Concentrate on her. Yaza no ayagala time yo. Time yange nyiza okuba njetaaga ebeere ya muntu mulala. Siye. I moved on. You can also move on. Omaliriza? Kyosazeewo kintu kitebo kyo. Which is very okay. Nakyo nakitadde dda. Neze nga sirungi nakyo kukita. Nebyo bizibu byo? Nebyo bizibu byo? By the way, tusanze twebase. Genda. Ongoba. Genda. Tikati wanokola watch. Nja genda kale tewali mutawana. Genda. Getofayo nja kufuluma manye tukuli andesi. Anti genda. Tikati wanokola watch. Nangu kusanga. Nabo balungi era bw'olaba nga ndiko akaseko ku matama omanya nabo balamu. Kitegeera. Bwe bulungi. Ekyamazima Bulandi amaaso tegeerabira. Gaali kwerabidde. Nammwe mugenda ne mukuliriza ebbanga nti maye ebbanga libadde ddene emyaka esatu. Si ddene nammwe muleke. Olwo abantu abagenda e Bulaaya ne bamalayo emyaka 15, emyaka 2. Bo tubwogereko ki? Akisinziira omuntu mu communicatinga. Naye si bw'okulu omuntu emyaka esatu nga tomuwulizaako yadde. Kinene. Kinene. Era nze aho wennyini mu bufu obwo wennyini Bulandi wenkunenyeza wakola ensobi n'okwata ekkubo n'otambula emyaka esatu n'oleka wano Hakimu. Tetugaanye ayinza okuba nga oba oli awo oyina by'oyina ku mutima nti Hakimu yabikukola oba ensonga ki ebimu sibimanyi naye ebbanga ddene. Ebbanga ddene ly'ogamba nti olekewo munno. Abakyala bw'aba ng'atambuddemu lwa nsonga eziri awo giba myezi, wiiki, naku. Wakitegeera? Ladeni. Wangi. Kyoyagala okuŋŋamba nti emyaka esatu gyali mingi nnyo nti omuntu asobola gumiikiriza kulinda munne. Sigamba nti bakedde ku makya ne bakulaga entaana ya gundi nti yiri yafudde. Olyokokere ku makya oleete omukazi omulala omuteeke mu maka ge. Maka ge mwakola mwenna. Ladeni obaddengawo olabye embeera yonna gye tuyiseemu. Emyaka gye mmaze naye Hakimu tugenda kumpi mu myaka 10. Twatandikira mu muzigo gwa rumu egi. Emu. Nga n'akasonda kennyini ke tulina kwe kandibadde nga ka friji kaffe twafuna akasonda kaffe kali awo we tuteeka ebyokunywa byaffe ne binyogokako ne tukola ki? Ne tunywa. Naye tukoze ffenna tuzimbye amaka gano babiri. Tuzimbye apartments bameka? Poloti zonna ze tulina ziri mmanya ga bameka? Tuziguza aba? Olyokokere ku makya owasa omukazi omuteeke mu maka agage. Mu maanya agange. Muntu yo zange nga mwamuteeka. Yabadde tasagenda n'ampangisiza nnyumba waba yabadde amwagala nnyo. N'amuteeka eyo oba n'amuzimbira amaka agage. Bulandi. Nze kino nkyogera lwa kubanga Hakimu yafuukanga muganda wange. Okiraba. Hakimu yakola ekisoboka kyonna akunoonye. Si kulimba. Kino kinjogera mazima. Hakimu yali tateredde ebbanga lyonna ly'omaze nga toliiwo. Era alaba muganda wo. Wakiri afune connectioni mubenga mwogera. Namugamba Bulandi gyali ali bulungi nnyo era ebibyo tabirinako muveeko kola bibyo genda mu maaso na bulamu
Akimu yayagala okugwawo ekigongo awulidde ebigambo ebyo nga biva mu muganda wo era Akimu ebbanga lyonna ly'omazeeyo kyajja afuna oyo omuwala kitegeeza yakulinda Aladdin kyembuuza gwe ku myaka gyo w'otuuse gwe atakimanyi nti mu famire mubaamu abaagaliza n'abataagaliza yakakasa atya nti muganda wange bye yamugamba bye bituufu yamulimba olw'okubanga tanjagaliza gwe ng'okkiriza omuntu kyagambye obugambi bwatyo gyandigenze n'akomplaini nga mu kampani gye nali nkolamu yali agimanyi n'abateeka ku bunkenke mpaka we bandimulaze mukazi we waali amanyi atyo oba gye nagenda eyo kampuni yennyini yeyansuula mu buzibu okutuuka okubeera nga I can't communicate with him for 3 years nga yeyansaddaaka kati ye tafuddeyo okunoonyereza ali eno gy'atudde mbu olw'okuba omuntu akomunikaati nga simanya bikoze bitya Bland katukize ku saidi yo singa gwe Akimu yeyakwata kuona agenda emyaka 3 wali mulinzi singa abadde nze nandi mulinzi akizibu nandi mulinzi kati Bland atoba nze nafunyemu n'ekirowoozo ningamba oba Bland gyabulidde abadde yafumbirwa bwe byaganye n'asala waakomewo ewa Hakimu bakikwasaganye okitegeera kale n'owulira kati just ndowooza yange kale tetuganye ebyo bibaddewo naye nze ekyandeese kiri eki kulabanga muddingana n'Akimu ebyo byonna byonna byogeddwa oyina by'oyina ku mutima kwa Akimu ayina byakuyinako naye naye ensonga eri eki y'Akimu yeemenye omutima gwe yagumenyeemenye mukyala wa addemu mutima gwe naye ate gwe omwewala ayita wano oyita wali bwabeera gwe nkitegeera njagala ombuulire singa abadde gwe n'okera ku makya n'okwata mukazi wo n'omusajja omulala mu maka ge wazimba n'entuuyo zo owulira otya tewafudde okyali mulamu mbu myaka 3 tulabika smart communicating tujja kwogera bingi naye nze nfa ekintu eki muddingane n'Akimu ebiyise biyite mugerere ebipya aleme kutunulira naawe gy'obadde myaka egyo 3 naawe bino tobitunuulira mugerere ekiki Banda. Vuddeyo na Emma. Tebimberedde byangu. Akyali mugumu nnyo. Musungu wavu nnyo. Kugamba alaga nti tewafaayo. Obusungu alina bungi. Kati ye agamba mbu tewatwala buvunaanyizibwa kukola ki? Kumulinda na kumanya wa gy'ali. Ositegeera ye biyeekwasa. Ya ekirimu naye alimbamu. Kubanga omukyalo oyo yakwata ekkubo n'atambula okumala emyaka 3. Nga simanyi waali, teyansiibula, simanyi bimufaako. Naye ng'ate ekyewuunyisa famire ye ng'ekulaga nti yeemuwuliza. Ebyo byonna mbimulaze. Era n'entuuka n'omugamba nti naye onenya Hakimu. Singa Hakimu ye yakwata ekkubo n'agenda. Gwe wali mulinzi egyo emyaka 3 kati yali ayagala nkole ki kati nno nange gye mbadde ate yoba bibadde bibi kuba nze bangobye na bugobye toyogeddeko naye tula bangobye ate munyivu muzibu ate nga simunenya kati ekibuuzo fulawa wali omugambyeko nti oyinayo omukyalo omukulu Sachi mugamba kubanga nalinda batekyetaagisa olw'ensonga oto bwe yatambula n'agenda kuwasigula ogusoose nakwata fulawa nemuteeka mu nyumba yange kiba kitegeeza butegeezi nti ddala kituufu siina mu ki mukyala naye kati kukimunnyonnyola okukitegeera ye problem wakyaliwo obuzibu bwawo naye kati kye tuba tukola nze kye ndowooza enkyakwate kuba ogenda wa fulawa oyogereko naye kitegedde oyogere ko naye okay oboolyawo nze buli lwanda ba obusungu bwongera kukola ki kusituka gyali naye bwana yogera ko naawe ayinza ofunamu ekyenjawulo mu ggwe nange ngende ndabe Bland ndabe kye nsobola okwogera naye twabe kye kye tusobola okukola okay jagendayo
njugereko naye. Tuvengeri ate yeye tumuzza siyango.